Okusaba kwa leero ku kanisa Katwe Matyrs kubadde kwa njawulo kuba kuno kubadde kwa kukola ebyennyimba mu maloboozi ag'enjawulo wakati mu kujjukira emyoyo gyabo abaafa nga bali baweereza mu kanisa eno nga nabo bali bayimbi mu kwaya. Ngojeke chekaniso kubange ibadde kubyeko abakristayo wabula ne nyambala ya leero ibadde njawufu nadala kwaya omwawule n'abamuyambyeko okusobola okujja ya makulugolu na kuluno. Ngojeke cho kujukira bagenzi mungiri ya wamu, waluwa amanya gibano kodeyo, ni wabajukira mungiri ya nja ulo. Kujukira, omulangira zimbe, mwami bongole, sengo baronat, Frank Kazibwe, nekatumba Frank. Mukusaba kuno okubadde okw'okuyimba ennyimba ez'amaloboozi amasenekerevu kwetabiddwamu abakungu ab'enjawulo era okuva mu biti eby'enjawulo nga n'omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule kikwa ky'abantu Dr. Agure Kibenge naye akwetabyemu. Obwedda kwaya bakirazimba nga zirungamizibwa omwawule Frederick Rubega. Ng'okusaba kwa leero tekunnatandika era nga bulijjo waseeseewo okusoma ebirango nga bisomeddwa omubuulizi Habati Kasule. Emmanuel Bakulu Mpaji ng'ono mutabani w'omwami n'omukyala Bakabuubi ab'essagala Bulemeezi ne Wini Najjuka ng'ono muwala w'omwami n'omukyala Bakatende ab'eggayaza Kyaddondo bateka oteeka okuyingira mu bufumbo obutukuvu ng'ennaku z'omwezi mwenda December 2023 zigenda kubeera essaawa 6 zennyini mu Lutikko e Namirembe. Wakati mu kukola ebyennyimba ne Ssenkulu wa Ntake Group of Company nga yeetwala ne Delta TV Kaloni HT wa Dr. Gaston Lwentake alabiddwako nga lwakati mwoyo nga mulinnye. Mukusaba kuno n'enteekateeka y'okusaba okw'okuyita mu kiro ekyasatu mulimu December mweyanjuliddwa ng'eno yakwemmenta ensimbi obukadde 11. Nga tugenda kubeera n'ababuuliza ab'enjawulo
Mbanyi mwaga lukubama nyako, ageno kusoka wo levandi, selu njo jine timu yeye una, ya jo kusoka wo, tuese levandi masiga, tuese levandi wala biekuo, levandi Frederick Rubega, levandi Sebunya, na ange. Tewa. Echisizo mkulo chikino kutuwa la sente. Stage, sound, screen, security, generator, tebake na kosi seno kwa tuafinya abama nyinyo. Extra security. Ebyo yonabi gena kutuwa la milioni kuminimu nechitundu. Okusaba kwa lero kwete video mabakulistayo, okuva mu biti ebyenjawulo. Chienji Moses, Delta TV, Amasukulumu.